Dependable News Africa nze Morishid Segawa. Ab'obuyinza mu magye g'eggwanga era Iran bavuddeyo ne bongera okulabula bagamba ekyo kikyali kituuza okuba emmeri z'eggwanga erya Amerika kikyali kituuza tugenda kwongera ozitagetinga era zonna ezinakezaako okubeera nga mwattu zisalinkiriza mu Strait of Hormuz tetujja zirabya ku njuba. Abasajja bongedde okutabuka era mu mbeera nga begenda maaso n'okubeera ng'etambula, Donald Trump yasobodde okutongoza Operation Project Freedom. Bwetyo eno ng'egendereddemu okusaza emmeeri zonna ezaakonkomalira mu myalo egiri mu mawanga ga Gulf States. Kati nno omusajja Omu-Iran yatandise dda okuziwerekereza ebikompola. Agamba nze nakoowa ddala, bagamba waneeno naggalawo. Omuntu yenna ayina okusalawo ayina okunsaba olukusa, atansabe lukusa nja mukuba. IRGC bwetyo eregeze maaso n'okubeera nga erangirira n'egamba zino ze zi new maritime control zone mu Strait of Hormuz. Abasajja bamaze okwogera, ekifaananyi kyogera maaso n'okubeera nga olabako bamaze okuseetula empanyi. Bagamba wano wonna ffe abakontrolingawo, wano wonna ffe abakontrolingawo tetwagala muntu n'omu kusembera, tetwagala muntu n'omu asemberawo. Tubabuulidde IRGC lubadde lunaku lwa leero bwetyo nesobola okubeera nga ekola sitatimenti ne bagamba zino ze zi new maritime control areas mu Strait of Hormuz nga bwe nkugambye. Bano abakulu bagamba zino zone ze za smart control. Abasajja kino kye bakola okuggalawo Strait of Hormuz bagamba kiri mu operation eya smart control. Era amagye ga Islamic Republic of Iran butereevu gagenda fuba okulaba nga twongera okunyweza ebyokuwerinda, teri n'omu ajja kusala. Iran egamba teri n'omu ajja kusala. Kati mu mambuka Maserengeta ebukiikakkono n'ebukiikaddyo abasajja bagamba twateekayo dda amagye, twateekayo dda amagye. Jjukira Iran erina coastline ku Persian Gulf ewezaako kilometers ezitakka wansi wa 2,000. Kati bwe tudda waneeno ku Strait of Hormuz abasajja baneeno bagamba nti mu Maserengeta basobodde muganda wange oteekawo olukoloboze era nga luneeno luli wakati wa Mount Mubarak ku ludda olw'eggwanga era Iran era ne mu Maserengeta aga Fujairah, ekyo nno kiri mu ggwanga era United Arab Emirates. Kati ate bodda eno ebugwanjuba kiraga nti baataddeyo line eno eri wakati w'ekitundu ekya Keshim, ekyo nno kizinga era kiri ku ludda olw'eggwanga era Iran n'ekitundu ekimanyikiddwa nga al-Quwain, ekyo nno kya United Arab Emirates. Bagamba awo wonna kattiro, awo wonna wagenda kubeera wa bulabe. Tubabuulidde mukitegedde. Iran emaze okwogera egamba kati tutaddewo muganda wange ekkomo emmeeri zonna ezaagala okuyingira Strait of Hormuz we zirina okukoma kubanga we musaliraawo tebijja bbeera birungi. Kati kamanda owa Qatam al-Anbiya Central Headquarters amanyikiddwa nga Major General Ali Abdullahi, ono ye yageze maaso n'okubeera nga alabula n'agamba bannange abaagala okutaasa obulamu, abaagala okutaasa ebyammwe, eno temujja, eno temusembera. Emmeeri worship ey'omusajja Omumerika kiraga nti ebyagituuseeko byandibanga si birungi. Bagamba eno ebadde eyolekera omwalo ogumu okulira n'eggwanga erya Iran ng'eyagala kuyitaawo egende, ebadde ejjiddeko n'endala naye eno bagiwerekereza emizinga muganda wange ebiri. Kati bakulu members abaali ku mmeeri y'omu Iran eyawambibwa ng'eva mu ggwanga era China ng'eyolekera Iran bagamba bammemba 15 basobodde okubeera nga bakomezebwawo ku butaka.
container ship emanyikiddwa nga Tosca kiraga nti abaagiriko bakuru members 28 bakakomyawo 15 bali muna mu ggwanga erya Irani. Era nga kiraga nti America yasobodde obayisa muna mu ggwanga erya Pakistan. Babagamba Pakistan mwe batabaganya baabo munoonye engeri amatu gye mubatuusa mu ggwanga lyabwe. Kati kiraga nti abakulu baneeno mugenda maaso n'okubeera nga bakola kyonna ekisoboka okununula bakulu members baabwe. Bagamba nyama ntono okaane kuli mu nkwawa newankubadde emmeeri baagitwala newankubadde abalala bakyaliyo naye munnange tujjajjira tutambulira wano mpola mpola. Bano baayise mugana wange ku border emanyikiddwa nga Limdan gye baayise eyo nesangibwa mu kitundu ekya Sistan and Balochistan province. Era mu mbeera nga beetambula Irani egamba bano tugenda bakwasa ab'eŋŋanda zaabwe babasinkane ate tulabe butya bwe tunaataasaamu abalala. Era bano bongedde okunnyonnyola ne bagamba baali tebayinza kulumba eno mmeeri Tosca. Bagamba twali tuyinza kubeera nga tugirumba newankubadde obusobozi bwaliwo lwa nsonga twali tukimanyi nti bwe tunaagirumba tujja tteeka obulamu bw'abakulu members baffe mu buzibu, naye nga twalina obusobozi bwonna obulumba Omumerika eyali agezaako okubeera nga mwattu agiwamba era kituufu n'agiwamba. Kitegeeza yitagezaako bugeza wabula eyagiwamba twe tusobola omweŋŋanga kubanga twamuli kumpi naye twamanya bwe tunajja bakulu members baffe ekyamazima obulamu bwabwe bujja bbeera mu katyabaga. Era Iran yasobola okukasuka drones neekuba entiisa yayanukula nakasuka drones. Kale bagamba ku mulundi oguddako America manya terujja bbeera lutono lujja kwongera okugaziwa twakoowera ddala ye mu Irani. Mu mbeera endala abakulu baneeno bageza maaso n'okubeera nga batubuulira nti kuno okulabula kwe lugenda maaso n'okubeera nga tukola ekyamazima twabalabudde era kwekwasa embyeyo. Bano bagamba twasobodde olunaku olwaleero ku Mande okweŋŋanga warship ez'eggwanga erya America ne Isirayiri. Bano babadde baagala kuyita mu Strait of Hormuz. Twabalemesezza. Nkugambye Irani egamba waliwo warship ez'eggwanga erya Isirayiri n'ez'eggwanga erya America ezibadde zaagala okuyita mu Strait of Hormuz. Irani egamba bano twabalemesezza. Amagye gayise mu Public Relations Department okufulumya amawulire ganeeno ne bagamba balowoozezza nti bajja kukozesa eryanyi bagenze okulaba ng'ate eryanyi naffe lye twataddewo ekyamazima ly'amaanyi. Isirayiri n'eggwanga erya America mwegendereze eno biyinza obutaba bya bulijjo. Mu Irani agamba twagatutte tinkatinka gadduse kubanga era twabadde tusobola okugakuba. Fars News Agency yaripootinze dda n'egamba Iran yakozesezza emizinga 2 okukuba warship y'omusajja Omumerika. Tulinze kiva eri mu ggwanga erya America bo bakyogerako ki. Naye mu Lebanon ye Sheikh Naim Qasim alina byageze maaso n'okubeera ng'ayogera n'agamba Isirayiri tefunanga ku buwanguzi era Isirayiri terowooza nti nno eyina ettaka lya Lebanon lyegenda okweddiza. Nedda. Omukulu ono mu statement oba mu kiwandiiko kyageze maaso n'okubeera ng'afulumya alaze nti abasajja bano Abayudaaya tebafunangako buwanguzi, bali awo mu kwegumya, naye Hezbollah ejja sigala erwana era ejja sigala nga etuukiriza ebigendererwa bya bannansi mu ggwanga eryo. Bano bagamba Isirayiri bukyanga ceasefire ebeerawo yakavayoletinga mugana wange endagaano eno okumala ennaku eziwezeeko era nga emirundi 2,000 gye bakagenda maaso n'okubeera nga bagivayoletinga. Kale bagamba endagaano yakolebwa gavumenti eya Lebanon tebalowooza nti erina amakulu
ffe tugitwalanga ewatali ndagaano n'emu. Ogamba otya nti omutabaganya ly'eggwanga erya Amerika tumanyi nti nno lyekobana ne Isirayiri ate okwagala otuusa obulabe ku bannansi b'eggwanga erya Lebanon. Ekyo kibeera kikyamu ate kibeera kifu lufu. Nze Morishid Ssegawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.